I surrender Robert Chagulanyi, Bobi Wine. I surrender Robert Chagulanyi, Bobi Wine. Whatever those names are, I surrender them to you. I surrender them to you. I see Bobi Wine he's in his late 30s or 40s. He says he's a young man also. You are still young at 40. A man of 40, don't say I'm young at 40, I'm young. Philips exclusive tusinzira okubanga ensonga semasonga tuzikusembereza nosobola okubanga temunange ozekanya akusinzira ku butambi bwentandise nabo asimanyo batu balina kubanga tuddamu amina kusinzira ku sala gyowulidde ate munange kitaffe mu Katonda gyasabye n'agamba nti I surrender Bobi Wine to you akale nosobola okubanga weewunya nti tuddemu amina oba enserendalinga gya musalendalinga muko yandibanga ate munange teyeesaana kubanga esiimisa abo bonna abatambulira ku ludda lwenze naawe asimanya ate munange osobola okubanga ontelako obakabo mu comment section wabula ate ensonga zenkwetikidde mu kaseera kano Gen. Museveni nga bw'omulabyeko mu ntandikwa nga topic yate munange ezimu ku ezo ezatambulidde mu nsonga ezajazwijjajja yabadde ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akizenga kirabibwako ku occasions ez'enjawulo nti ate munange ab'ekibiina ekiri mu buyinza buli batulako kubanga ate boogera ku nsonga ngezo omusajja mukulu ate bamufula topic akale ne ku side zeno bwe kyabadde era nga bugenda okubanga ate ochekkanya mu nsonga ezatambuliddeyo asobola kugamba ate munange mulimu ensingo oba ensonga ezakasimbi osobola okuba kugamba ate munange abangi naddala abatambulira ku ludda olwa opposition bo bagamba nti ate yensimbi y'omuwi w'omusolo wabula ate byonna tugenda kuba tubyekkanya billions of money zo azagabiddwa nga ziweebwa abate munange ab'enimbika mu sako n'abagamba nti ate bali mu sako wabula nga ate walabiddwako nabo boyinza okuba ng'oyita ssekinnoomu abaze ne bagamba nti nze sirinaabo olina okumpa akasente kange ssebo mu bwangu okulaba nga ate munange ne kubwako enfuufu atukoleredde nnyo NRM nga bugenda okubanga ate obyekkanya byonna nga bikyagenda maaso omukyala ate munange General Royce ye avuddeyo ku nsonga za His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nakkaatiriza nga ate munange batamunoonya ali mu katemba we aveeyo ate munange basobole okubanga bakwasaganya ensonga addemu buto okunoonya akalulu ka 231 ebigambo bya General Royce nga bugenda okubanga ate obyekkanya akale no video giliking oba ginkodemuko kigala esobola okubanga etambula ab'enjawulo basobola okubanga ate munange bekkanya ku bubaka nga buno wenkwetikidde ekyatambulidde wa Gen. Museveni nsobola okugamba nti abaana abavubuka bo abaamutabukidde mu mbeera okuba nti baamusabye ne ku buyinza ne bagamba nti tukooye abakadde okubanga mufumbekedde mu ntebe oba ate munange mu ofiisi z'eggwanga lyattu Uganda akale no byonna nga bugenda okubanga ate munange obyekkanya asooka onzikiriza ate munange kutegeeza nti Xavier High School Kiboga bagamba nti be bakyasinze mu kubanga bagunjulamu n'okubangula abaana ate munange ku mitendera eja O ne A-level ku secondary omwana w'omutwali otogenda kubanga wejjusa mu new curriculum eno ate munange be bakyakira mu district enambirira wamu ne district ezetoloddewo omwana w'omutwali otogenda kubanga wejjusa okujjako kuba nti ate ogenda kuba okomawo kwebaza aku services bagenda okubanga ate abamukwasamuko ku luyi eno kale nno mu nsonga zaidde ogenda kuba onzikiriza mutegezaako mu ntandikwa nti ate munange abayita bajenizi bwe balumbye Gen. Museveni bamutegeeza nti tukooye okulaba abakadde nga bafumbekedde mu ofiisi ezitambuza eggwanga lyattu Uganda ku luyi luno tugenda kunzikiriza ate munange ansooke nkugireko ku musajja mukulu ono wa kibiina kya National Unity Platform ku nsonga y'emu ate munawo okomewo otengereko n'ebitambulira ku sayidi zeno. Museveni nawe tukuwadde mu chance oyo noonya emyaka 4 toliddeko kimala tosevinzeko kimala era oyagala nze tukulinde mbu weetegeka ogende nze sigenda kulinda kwetegeka ngenda kujja essaawa yonna ate sigenda kulanga kubanga population in Uganda, most of the population were young people, and His Excellency, you have so many old people in your government. Apart from you, the wise one, and the people like Mr. Byaruhanga who are very hardworking. His Excellency, we pray in the next government, you give more positions of authority to young people. That's our prayer. Because it is young people that understand young people. Inana mumwenda akunukiriza 5 agenda asala layini y'obulamu bw'omuntu bw'alina okuwangala mu ggwanga, and you want us to sit down? Look at the cabinet ombulire bafuuka bameka abaliwo, and you want us to sit down? The biggest population, people who should plan how this country is going to look like in the next 40 years are never on the table. We have 2 ministers who are youths, exclusive of the youth minister.
mwagala mu eggwanga litambule mu mbeera ki? So ffe eggwanga lyaffe tulitunuulira nga tutwala obuvunaanyizibwa nti abaana baffe n'abazzukulu baffe eggwanga lirigenda ofaana. Bano betubadde twesiga okumala ebbanga, ekiseera kyabwe kituuse kye bakoseeko bakikoze tubeebaza, but olaba batuuse n'ekiseera and we cannot trust them in front of $500 million shillings. Tugenzi abantu betwali twesiga nga tubataddeko obwongo bwaffe nga tugamba oyo agenda kika ebirowoozo byaffe, tetukyasobola kubeesiga ng'obatadde maaso g'ekitundu kya biliyoni, kubanga tumanye ebirowoozo byabwe mu maaso g'ekitundu kya biliyoni bigenda kukyuka. To them, olwokuba they are moving out, they don't care what the country is going to look like. To them, 500 million shillings is all they can have to have such a drastic contribution to this country in form of ebirowoozo byabwe. Nti omuntu kasitatuka mu maaso ga biliyoni bw'omugamba nti miliyoni zino 5 nti kakati tuyisaawo kino ekyo kigenda kuyita kakati. Welcome to Xavier High School, located in Chiboga Town Council near Lufla Zone. At Xavier High School, we build brains together with character to enable the future competence of our students. We've been leading in academics performances since 2015 to date within Chiboga and neighboring districts. We provide a balanced and high-quality education that matches with today's dynamic world. We offer both O and A-level studies in sciences and arts and a UNEB Center number with our state-of-art facilities which include a well-stocked library, a fully equipped computer lab, and a cutting-edge science laboratory to enable them be competent in today's science and digital era. Good and health feeding, a guaranteed 24/7 security team to ensure safety of every student. We as well offer DIT vocational courses like shoemaking, hairdressing, domestic electricity, media and journalism, and many others. We are your child's #1 academic destination. For more, contact us +256 788 964 777 or 0752 305 331 or visit our website at www.xavierhighschool.com. Xavier High School. God, our shield to conquer. Bwenzi kulazeeko nsosa nenkugirawo ko gye wandiise reference eya musajja mukulu ate munene Tamale Mirundi ng'ategeeza nti ate munnange okujjako gwe omugezi wekka Gen. Museveni abula ate abazeeyi abalala oba abakadde abali mu ofiisi zo ensonga tezitambula bulungi mu ggwanga lyattu Uganda. Akale no mumbeera bwenti onkuzirizaako omusajja mukulu ate agwandiise ekyakibiina oba ekibiina ekya National Unity Platform amanyikiddwako nga Maseruke ddala sirijjukira bulungi obula ate ensonga bwatyo bwazikwasaganya osobola ogamba nti basayidinga ku luyi lwe lumu ne musajja mukulu ate munange Tamale Junior wabula ate abwebityo bwe byatambudde osobola okugamba nti ate musajja mukulu yali alinze kubanga amwatulira bwatulizi okusinziira ku ki ati yatuusiza ku luyi lwe noba ate kusayidize no okutegezaako mu ntandikwa ate munange billions of money zo zaagabiddwa billion twawuliddeko ku 5 twawuliddeko ab'enjawulo nga bagamba ate munange nze empa zange nzekka sitambulira mu sako njagala nkalu oba ekkonje nga lyange nzekka ng'omuntu sekinoomu asooka olabe katambi kano ate munange okomewo atwekkaanye ku ki ekitambulira mu nsonga zino. Tuli organized, tulina sako weeri bulungi nnyo, tulina ekibiina ekitutwala ngenda kuteeka mu billion 5. Wanjisebo lindako siwulidde bulungi wanjisebo miliyoni biliyoni tweyanziza nnyo ssebo. Ogambye nti sako baziteekawo naye abantu abamu tebafuna ssente kati yogera mu Luganda yogera Luganda. Mama Janet yateerawo sako naye ng'abantu abamu naddala mu muluka gwaffe oba mu lubaga tebitutuukako. Nganze publicity nateete president anytime I'm very poor, I'm very tired, sako tezintuukako. I'm serious, president tezintuukako. Obuzibu buli ki? Sente tezimala oba bazirya? Tezitutuukako. That's enough. Again, so we are going to investigate. Akange muzeeyi bakampenzi sikolagana naabo. Muzeeyi bakufera tibalu batu era ffe tetulinnyangayo oba ebyuma wabagulira bya mukopa
tebirina sound mulungi muzeeyi bakola ennyimba nga tezinyuma nga terunyuma toyina na bwoyinza kuluteeka bakwata abayimbi abatalina nnyo bizibu waliwo muzeeyi abayimbi abalina ebizibu abali ku drugs olwa depression obwavu obubaluma abo tebaagala bawuliriza bagenda ne bakwata bano abayimbi abatalina nnyo bizibu bano abayimbi abali eyo mu byalo abatanafuna buvunaanyizibwa basobole okufisa ka percentage akawera kubanga ffe bakimanyi tulina obuvunaanyizibwa abagamba oyo temumuleeta ajja kututawaanya mu ngabana. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa abalina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaase enamba yange yeno eri 0707363711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musajja mukulu Kasuko muwulidde nga ye yafunye billions 5 ye ne sako ye amugaba YouTubers oba ate baba influencers ku side zeno kyokanga ate mu mbeera y'emu nkujidde ko ne musajja mukulu Lil Puzzle nga ategeeza nti tatambula na banjawulo ye ayagala hake anga omuntu sekino mu mbeera eno osobola okuba nga ate munange weewuunya instance yabadde okuba nti bamitize General Museveni okusinziira nti buli abadde avaayo nga yeyogerako ng'omuntu oba nga boogerera mu sako mu mbeera ey'okufuna akasente awo nno abasinga bagamba nti theme weyafiiridde ate bamanyi kituufu kyatutte bavubuka wa General Museveni lwansonga nti buli abadde asituka yabadde asaba akasimbi oba yabadde asaba akasente kwegamba ate munange abangi babadde bagala kwekubako nfuufu lifaalingako bagamba nti mpaka kasente nfaanaganeko nga Dr. Jose Chameleone nfaanaganeko nga kusaasira kwegamba ensimbi abangi gye bagamba nti ate yamuyiwa musolo era etokomoka mu mberi gy'osobola ogamba ate munange abalala bagala kubanga bagyekubako bwekubi nfuufu simanyi oba biliyoni 5 tebalidde ekiruddu namba nga musajja mukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yakutegeezako emabegako wali wabula ate ensonga bwezityo bwe zatambulidde ku saidi zeno kale nno anzikiriza ate munaye tusale busazi ankutwaleko omukyala ate munaye Dr. General Nalweyiso bwe yavuddeyo ku nsonga za His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ateekawo embeera ate munange ey'okujajjata okusinziira ku ki kyogenda okubanga wekkanya ku saidi zeno yavuddeyo n'ategeeza ate musajja mukulu ave mubanga ate munange ali mu drama oba gwe yayise Katemba nagamba nti aveyo addemu n'okunoonya akaluluke aka 231 kinyiizamuko naddala ate muno abatambulira ku ludda olw'enkyukakyuka okusinziira nti bo bagamba nti ate munnange akalulu kakwatibwamu obulanga ate abagambibwa okuba nti bali mu buyinza mu kaseera kano bo bagamba nti nedda muddeeyo munoonye bunoonya akalulu ate mwakola nnyo okulaba nga ate mufuna obuwanguzi ku saidi zeno so kulabe katambi kano ate muno okwemewo otungereko n'ensonga zino mu butongole nti mutabani wange yandivuddeyo ne yeekuba mu kifuba ensonyi aleme zifuula bagamba bati ensonyi azifudde aleke kuzifuula busungu ye aveeyo akole emirimu gye anoonye akalulu akaddako 231 kano akasiibule kano bamuwangula bubi nnyo omukyalo ono mu ntandikwa ya bino byonna ate munnawo okujjako olunaku olw'ejjo yali yamitingibwako dda n'abeera ng'abuuzibwa ku nsonga era ze zimu eza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba nti amisinga okuba nti ate munnange amaka ge galumbibwa bwewandiise abakuumaddembe ab'amagye n'abapoliisi mu nsonga zino yavaayo n'agamba nti musajja mukulu era alina kuba ng'ayita mu nkola y'emu yakuvaayo bali mu kulimba ate wala ate munnange ali mu munoonya okusinziira nti ate munnange yeye senior presidential advisor oba omu ku abo ate munnange abatambulira mu nsonga zino kale no yavaayo n'ategeeza nti tewali bbaluwa yonna gye yafulumye ng'enoonya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine bw'avaayo gye yeekwese najja n'asaba nti bannayibwemba nayogera bubi onooba omu kuba n'amweyimirira nonga nti mumuleke ng'emisango kimweyimirira musajja wattu mutabani wange mweyimirira omanyi bino ebintu byakalulu abantu bayinza okusuutasuuta ne bakusuutasuuta ne bakulaga naye ndabira ku kyoli eyagenda n'omukyala n'abaana be babiri okulonda mu bokisi tebasangamu akalulu kamu nga n'abawakati bamuwadde ab'ewuwo
kati akalulu abantu bayinza okusuuta ne bakubulira ate naddala ab'ebweru omuntu bwe weesigenya ab'ebweru w'eggwanga lino bwewesiga abataalonde naye nga bakugamba nti ffe tujja kukola bwetuti ne bwetuti tigali ku nsalo gali ku nsalo luno saakiwulirako jjeno ekyagali ku nsalo saakiwulirako ku luno mbebweru abo bakirina abali banoonya akalulu bakirina era bakimatuza n'abantu baabwe bwekina busimayi bwe binabeera bitya Amerika egenda mu nsonga zino osobola okugamba nti ku mulundi guno ayongedde n'asabulamuko okusinziira ku ki kyogenda okubanga wekkanya wabula ate nga sinabakwanga mu kwongera nsooka kuba nga nkujjukiza anti Sheikh Ashraf Demba kugamba nti musaale nnyo amumbeere okuba ate munnange akujjanjaba akusomera dduwa kitabo kitukuvu kulani kyakwesa n'ebizibu ebyenjawulo byonna ate munnange bifumbekedde mu bulamu bwo ate munnange abijjawo ng'akwesa dduwa kitabo kitukuvu kulani ate munnange kyakwesa n'abeera nga agikusomera kale n'omweyune mu kisibo kino ate munnange kitukuvu asobola okuba kusomera ku ddu obulamu asobola okuba nga abuuza ku muteeko amukone ku namba esimu gy'olaba esimbye ku 10 ku screen yo agenda kuba ate munnange akuvumula ojja kuba okomawo kubanga mwebaze kale nno ogenda kuba onzikiriza nsoke nkugireko ku bubaka obw'omukyala General Lweiso osobola okubanga obwekkanya ku mukutu gagadde Phillies exclusive sessions abeerawo mu kubanga ensonga nzikutuusako video giliking oba ginkwanyire mu kigala esobola okubanga etambula ab'enjawulo ate munnange basobola okubanga bekkanya ku bubaka nga buno bwenkwetikiranga n'osobola okubanga ate munnange owekkanya ki ekitambulira oba ekigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda kankole bwenti nkulekere ku bubaka buno wekumire ku mukutu ng'obulaba tukomawo n'amala manzi nnyo fande okiddamu wano mu butongole nti security tenoonya Kyagulanyi nze sinakiwulira ndi omu ku ba senior president's advisor ku byokwerinda n'obutebenkevu sinakiwulirako sinalaba kiwandiiko kyonna nti bakifulumiziddwa commander in chief oba kifulumiziddwa CDF oba kifulumiziddwa IGP sinakiraba sina buwandiike bwonna bwe nalabyeko nga bugamba nti banoonya mu presidential candidate eyali owokubiri okujjako biri ebigambo byenkugambye byoyogera mu lumbe ng'otamidde kufa abanywa ku mwenge waliwo ebigambo byoyogera newegisa oluvannyuma nti kino nayogedde kyaki ebigambo ebyo biyinza okwekwesa ng'oloza ng'ogamba naye nyinza okwogera ekigambo bwe kiti nenviiramu nenviira security nendeka nenviira waawo kati n'obeerayo ng'olina gye weekwesa owulirize eddala security ekyakirondoola kiwayogera oba tekirondoola. Welcome to Xavier High School, located in Chiboga Town Council near Lufla Zone. At Xavier High School, we build brains together with character to enable the future competence of our students. We've been leading in academics performances since 2015 to date within Chiboga and neighboring districts. We provide a balanced and high-quality education that matches with today's dynamic world. We offer both O and A-level studies in sciences and arts and a UNEB Center number with our state-of-art facilities which include a well-stocked library, a fully equipped computer lab, and a cutting-edge science laboratory to enable them be competent in today's science and digital era. Good and health feeding, a guaranteed 24/7 security team to ensure safety of every student. We as well offer DIT vocational courses like shoemaking, hairdressing, domestic electricity, media and journalism, and many others. We are your child's #1 academic destination. For more, contact us +256 788 964 777 or 0752 305 331 or visit our website at www.saviourhighschool.com. Xavier High School, God, our shield to conquer.